Weza nyo, weza dada. Agulumizi wenyu dunda na mgele kachua mirembe, kumanga gunaga msinze nga. Uwangile wago, nga ibu ya teka teka. Anamkutu, mje waliko, msiri mtia. Mwe wale jimtu sake ngalo, wadenga mitono tono, msanji zino. Na yo vlamu, buwe bugaga. Kasatu wabalamu, bulichimuchi wa chijakuwa, chigwa bulungi, nanga chitambula bulungi. Muli mtia abasala okuweereza bajjajja mwe nga temubekkaanyiza era nga temukooye. Bannange mwebale, ensonga z'Obwakabaka si nnyangu. Ensonga z'Obwakabaka kwewaayo, kwenyigiriza, n'oga asina kyakkola, atalina mukamwana, ye kamwana yekka, luya lwa mu nnyindo. Waliwo abaliko ensonga munnange nga muliko bannammwe ababakwatizaako. N'ogamba nze nnyina bannange oba famire bwe tutambuza ensonga. Weeyise emikono mu maaso okyali bulungi. Kuba ate Lubaale bw'aba akuluma ayagala nnyo okugobako enganda. Akuleke bw'omu obonebone bw'omu kyokka omale okutuuka maaso eyo baleke bakwegatteko nga bagamba gundi oba yagula ebyawongo ng'atuyiseeko nnyo. Kyokka gw'oba okyalina ab'enganda abakugoberera, weebaze nnyo era kola buli kye bakulagira ng'okyalina abakuteeramu omukono. Singa eno esulika nga tokola kye bakugamba, ng'oliko abakuweerera abakuyambako, ekiseera mu maaso awo ekijja, Lubaale ajja kulanga by'agamba si by'oliko, nga tobitegeera, akuggyeko obuwanirizi obw'okuyambako. Sigale bw'omu, odde mu bwakkubo bwa muyisi bw'omu, nsega y'ebika. Ekitundu ekyo kimenya nnyo kubanga oba tolina akuwa, oba oli bw'omu, buli kimu gw'okikola, buli kimu gw'okiroota, buli kimu gw'okiyitamu. Kale, bannamukutu bannange, abaliko ababayamba, nga muli mu nsonga za bajjajja, mweyise emikono mu maaso ate muteekemu amaanyi okuba nti mutuukiriza ebyo bye muloota bajjajja mwe babagamba. Kubanga singa temubiteeke mu maanyi, Lubaale ajja kwekyanga akutabukira akuggyeko omukono ogwo gubadde gukuyambako. Kubanga ne waba muganda wo ng'alina obusobozi asobola okugaana obbukuwa, tolina gy'ojja muwaabira. Kitegeeza amaanyi ga misamba ge gamutuulamu n'asobola okukuwa ekyo ky'oba oyagala. Bannamukutu gwazuula amazima tusomesa abantu baffe ne tuba nga tubalaga kiki ekitambula mu nsi gye tulimu ensangi zino. Obwakabaka bwakomawo, Lubaale yeeyogerera. Era mwebale nnyo abatugoberera ku mitimbagano egy'enjawulo, ku mikutu egy'enjawulo, ku zi YouTube, ku zi Facebook, ku mitimbagano gyonna kwe mutusanga ne mutugoberera. Tubeeyanziza nnyo, tweyanzeege. Naye kano kalowoozo oba kirowoozo gye muli. Ffe bwe tuvaayo ne tunnyonnyola nti ne tusalawo tukulage gwe kiwanoonya edda oba ekyakusumbuwa edda. Ogenda okulaba nga ensonga ekuluma bulijjo gy'otamanyi ogifunyeeko okumanya. Bangi tusomesa naye abamu tetunnyonnyola bannaffe nnyingo ki bweruma. Okugeza, nsobola okuba nnyonnyola ku musamba gwa bamweyana naye ne sikubuulira buli kimu nti bw'oba otwala ekintu okutoleeza bamweyana otwala kino ne kino ne kino. Wabula nze ne nteekawo ekigambo kimu nti nsobola okutereereza omulangira bamweyana. Kati gwe n'owulira ekyo ng'olina okunnoonya mu kutereereza omulangira ki bamweyana. Kyokka ate ffe bannamukutu gwazuula amazima mu bwakatonda bwo, bwe tuba tukikunnyonnyola omulangira bamweyana era okugamba bamutereereza gindi, bamubikira gindi, twala kino, twala kiri, twala kiri. Okitegedde nti wabaawo enjawulo. Enjawulo eyo kitegeeza tugabana ku kye tumanyi ne bannaffe. Ky'omanyi kigabaneko ne munno, ne munno akitegeere. Kubanga bwe tunaagamba nti omuntu omugambe bugambi nti nze nsobola okukola kino, omusambo gwakuba ogwa okuluma nnoonya nkutereereze, tomugambye kyakkola. Kitegeeza ggwe obeera omusisajja wuwo. Naye ate singa mba nkugambye ekyokkola, oba osobola okutambuza ensonga ezo nga tondabye.
kubanga mba naziteekako ne nzisomesa abantu baffe. Era bannamukutu, omuntu obanga otegedde nti ensonga bweti, Nalongo Kawumpuli agambye, ensonga ya Kawumpuli ntambula bwenti ne bwenti ne bwenti nti kitegeeza. Wawaba walemeredde, mba nsobola okumukubira akaleereetu ne mubuuza munnayi maama. Wagamba ntwala kina kina ki. Ffe tetulina buzibu era tukikunnyonnyola. Okitegedde? Naye mu nsonga zonna ezo nga tuzisomesa tetwerabira. Omwana teyeezaala, omwana teyeerera, omwana teyeerera yekka. Kubeerako omukuza, kubeerako omulezi, kubeerako omuzadde. Kubanga ennyingo zonna zitambula zigamba nti si buli azaala nti yakuza, waliwo azaala ng'ate takuza. Ate si buli akuza nti aganyulwamu, waliwo akuza nga akuzizza muwawa. Kati osobola okugenda ku mikutu gyaffe n'owuliriza ensonga ezo n'ogamba nze kasita maama yagamba bwe ŋŋende wakkubo ntwala kino ne kino ne kino nti kanneetwale. Kyokka senga otuukayo ne wabaako ebikusumbuye. Ke kali ke ŋŋambye nti okuba akaleereetu n'ofuna obuki obulambulukufu eri oyo aba yakikusomesa kubeera bw'ombuuza maama waŋŋamba bwe ŋŋende wakkubo ntwala endeku eŋŋunda. Ng'ate bwe ngituusizzaayo waŋŋambye ndekeyo nnyimpi. Buvunaanyizibwa bwange okugamba iye oba nedda. Okitegedde? Tutambuze ensonga zaffe mu bulungi tulabe nti tufuna essanyu mu mbeera etutawaanya. Okitegedde? Bannamukutu, ensonga zino ziba nga zitubonyaabonya. Tewaliwo agenda zikujjanjaba nti bakube empiso owone. Era ogenda kusigala nga zikuluma ggwe wennyini mpaka lw'olizitereeza. Ensonga eba ekubanja kutuusa nga weetisse mugugu ogutwala gutuusa wa mayanja. Ne bw'olikaaba amaziga n'otuula wamu awo n'okaaba naye nga totambuzza mugugu ogutuusaayo, osigala tolina ky'okoze era osigala gukumenya. Bannamukutu, ffe tusaba, omuntu oba otegedde ekintu ekikubonyaabonya oba ensonga ekubonyaabonya, gitegeerere ddala etuule mu mutwe gwo ate ogittaanye eveewo, osobole okwesiima. Kubanga baganda bange obulamu buno tewaliiwo aliwo ng'agamba nti ye tafunako kusoomoozebwa mu bulamu bw'ensi. Buli omu ayita mu kusoomoozebwa, oli n'ayita mu mbeera embi ey'obwavu ey'okusekererwa ate n'amala olumu Katonda n'amwanukula eyo maaso gy'alaga. Era nga nzizeeyo kasonga kali oba ku nsonga eri, omuntu oba ayina akukaabirako togayaala. Bagamba bw'olaba nga olina akaabirako naawe okaabira ddala. Okitegedde? Kubanga bw'otakaabira ddala ate naye alekera awo okukaaba. Kaakati munnange, ng'olina omuntu akukwatirako ku nsonga zo, n'omanya ensonga zaffe za kika, tuziroota, tulina ebyokukola kyeyi. Banno nga basazeewo ne bamanya nti gundi ono y'aliko omutwe, y'aliko ensonga gwesimbyeko, ne batakwegobaako ne bakugamba kale tukole ensonga. Leka ate gwe kwefuula nti gwe ate ofuuse Katonda gye bali. Olw'okuba bakuzuddeko nti gw'oliko, kugaba nti bagambe ntya, musobola okuba mu kika mwenna nga musamira naye nga waliwo omuntu aliko ki ennyingo nga kwezikuŋŋaanira. Nga yenna nkulu oba senkulu mu kika kyammwe mu bantu bammwe mba mutambuza ensonga. Kyokka w'omuzuula nti ono ne mumanya nti ono muganda affe nti yakkibwako ensonga zino ate ye n'ayagala afuuke Katonda, n'ayagala afuuke kabona, abunyabunye banne, ayagala bamusitula busituzi, bakuweeke buweesi okutuusa gye mulaga, kugamba gwe n'oyagala bakukwate ng'ekyatika. Kyokka nga weerabidde nti ekikutuddeko ekyo ekikubanjizaako tekiyinaamu ssanyu, togenda kifunamu mirembe. Oliwo nga makata, okuvugirako amakata agasumulula banno. Bw'omanya nti gw'oliko obuyinza, leka kwefuula Katonda. Okitegedde? Kubanga ne banno bali abatakkibwako ng'ate gw'okkibwako, banno ne basobola okuba bakkibwako bonna naye nga gw'oliko omuzimu ogwo ogw'ekiko banno gwe bakola ki, gwe banoonya oba ogubasumbuwa, gubakuba kugumanya. Kyokka ate bamaze okukola ensonga zonna nga gukkira ku ggwe. Kaakati ate gwe oyagala banno bafuuke ate ekisiimuula. Ensonga eno etambudde nnyo mu bantu bannaffe be tutambula nabo mu nsonga zino. Abaana ne bakuba essimu ga maama, kituufu ensonga twazitegeera ku kika
era tuzikola n'ate munnaffe aliko obuyinza tayagala kukola kikutugoberera bano baga tukole kino gwogaana edda tulina kukola kino kuba olwokuba omanyi ggwe eddoboozi kale bakwano omusomo guno nsaba tuguggyemu ekyokuyiga ggwe wennyini obanga oliko amaanyi ng'era olaba ggwe kamala byonna mu kika lwaki teweemaliriza wekka naye ekibakuŋŋaanyiza mwenna kitegeeza naawe tolina ky'osobola kumala nga banno tebaliiwo agali awamu ge galuma ennyama lwaki ggwe oyagala bamale kukukaabirira okole ensonga ng'ate ekuyamba naawe okitegedde naawe ekuyamba n'oli emuyamba kyokka ggwe ositudde okutta omumuli essaawa eyo bannamukutu ensonga eno gye njogerako gyeri mu bika by'abantu ate bambi ebaluma era ebamenya nze mbafuna ne bakubuulira ensonga ng'ezo n'owulira nga ofunye okwennyamira mu mutima ng'omuntu omuzadde ng'omanyi ensonga z'obwakabaka zino bwe ziruma munno otegedde aliko ejjembe lya lubo wali balumidde ebbanga ddene naye ng'alikkirako oyo mu kika kyokka mugamba jjajja yatugambye tukole kino yabaganze ngambye nnyina kukola bwe nti okitegedde nga temulina kyakukola n'owulira nga ennaku ekuluma naye ng'oli yagambye kaakati tulina kuba bumu okitegedde tulina kuba bumu kubanga gwe obuyinza obwo gwe buliko bukubanjirako bubangizi buli omu awo wonna nga bwe muba muli mu kika buli omu aba aliko obuyinza naye gwe bukubanjirako ffe ge tuyita amakata agakuzungulirwako buli omu n'afuna ennyingo egy'alina okutambuza kyokka ate senga ogaana okuwuliriza banno osobola osigala n'omugugu ogwo ate n'otagufunamu beebo abantu be musanga nga baawunga Lubaale nga abasudde eddalu bafuuse ezzolo obuyinza buba bwasukka obungi ne bulema ne bubalema okutaggulula buli kimu okudda ewaakyo we kirina okutuula kaakati bwe bulema okutaggululwa gwa bwetisa oba olina kugwa ddalu tolina ky'ogenda bufunamu kuba emigugu giba giri wamu gyonna ogyetise kyokka ng'ate buli omu yandibadde akwatako omugugu gwe kitegedde abantu mu bika tetwandibonyeebonye mu bika abaana abo bwa tebandiribidde ku ki ku luggya kubanga omwana abajjajjaffe baatugamba nga nti omwana bwalwa ku luggya alaba bakadde be mbalira ogenda okulaba agamba taata ali aswankula maama nga alya bubi kubanga yalwa ku luggya yakula alina ovaawo ate naye agende abe maama w'abaana oba taata w'abaana naye akole omusingi ogugwe naye ensonga ezisinga okusumbwa abaana ab'obuwala abatudde ku bika obuyinza bw'ekika bwamuwasa ejjembe ery'ekika erikulira ku mwana omuwala liba lyamutuulamu lyamuwasa ng'olwo mulina okulimanya mukole emikolo egimuggyako obuyinza obumbunduziza ku kika asobole okuba nga atambula ng'omwana omuwala bw'alina otambula kubanga abawala be basinze ate kati ennaku zino okudibira ku nzija emizimu gy'abawasa kati bwe gibaasa ne gigattako obutamanya buli obwakabaka ekitundu ekyawaggulu eky'ebirooto kaakati nga tamanyi ate ne wano tategedde kati n'atuula awo ku luggya awoza bagamba ebintu byawo byawasa abaana baawo tebafumbirwa naye nga kituufu temutegedde kyakukola omwana omuwala waakula ku luggya akulirawo ng'aliko obukuumi obumukuuma kubanga ozaala omwana omuwala mu zzaaliro n'omuzaalirako omwana munne ow'emabega kituyita ekitanyi omwana waba muwala ono gw'ozadde mu bulabika ekitanyi kiri aba mwana mulenzi kitegeeza mu nsi tujja abantu babiri babiri tutambulira mu bubiri bubiri omwana bw'ozaala muwala ekitanyi aba mwana mulenzi bw'ozaala omulenzi mu bulabika ekitanyi aba mwana muwala kitegedde kitegeeza obeerako ejjembe erikola ki erikukuuma ekyo ekijjira mu bwakizza ekitanyi ekyo ekinantawuuna ekitambirizi okitegedde kaakati wekimukuuma omwana ku luggya mu kukuula ebbanga lyonna kwe kumukolako emikolo ng'atuuse mu myaka egitegeera n'ata obuyinza bw'ekika waakulidde naye n'asobola okuba ng'agenda maaso n'ensi naye abaana baffe abawala batulemeddeko ku nzija bagaanye okufumbirwa olw'obuyinza obwo obwabatuulako bwe batamanyi bwe balina kuzzaayo okitegedde ng'ate ekiseera ekyo kyonna kyonna omuntu obanga okuze ng'ekitundu ekyo tokimanyi
N'ogamba nkoze ntya nga maama Nalongo Kawumpuli ensonga gy'asomesezza enkutteko. Bw'oba nga tomanyi we bagigoba wano mu ffe nga tukola emikolo gyaffe mu kinnansi mu kitundutundu ekya wansi, ekyo ekitundutundu mu bwa waggulu kigwera mu bwa nnambi. Okitegedde nnambi y'amanyi ebitanyi bye wabitambuza ne maama nnabuzaana we. Okitegedde? Omwana oba n'abawala batudibiddeko ku nzigya. Abaana abawala bagaanye okufumbirwa. Baganya okufumbirwa ky'ova kati kiseera kino bawanganguka nnyo ne bagenda okunoonya emirimu mu mitala gy'amayanja ag'ewala. Kubanga wano ku ttaka lyaffe emirembe gigaanye. Naye ensonga ezo zirondoola omuntu ng'omuntu oliko ennono ekulondoola. So si buli mwana ewaka nti kimukwata. Kyokka ate waliwo amaka agamu nga go gaalemererwa okuva emabega n'emabega nga go kyakwata abaana bonna. Ekyo kitegeeza kiba kyali ku bazadde. Kati nekijja nekikwata abaana. Okitegedde? Lubaale lutambi. Luva bweruti nga lujja lutambula nga lutambula mpaka teruweta. Terugenda webataluise. Awo bamuyana wagambira nti sibanja wesaawola. Okitegedde? Wataawola ate abaana onyawo ki? Kakati bwe tuba tusomesa obutambi bwaffe buno n'obufuna, ensonga gye watotegedde tubuuze kubeera obusobola otufuna ku mikutu gyaffe gyonna kwe tuli. Kitegedde kubanga nzize muneŋŋamba nti omwana teyeezaala kituufu omugambye ekyokukola naye ate alina okubuuza wegenda genderera nnyo ng'oli waka olina abaana omuga gundi jangu okole kino namaana akuza maama kiteredde oba maama kyekyo ky'oŋŋambye okukola olaba era aba akubuuza tagenda muwawa kakati bakwano ensonga zino tulina ozitambuza nga tweteeramu amagezi n'okumanya ekitegedde tuleme okulinda okulabako. Osobola okubeerawo olinde ebizibu bikujjire, osobole okumanya. Abantu bangi bafunye obusobozi nga balina ssente, basobola okwerabirira buli kimu bakyetuusaako naye nga tebamanyi baziggya wa. Naye nga baliko amaanyi g'emisambwa agabawa ssente ezo. Okitegedde? N'ozimba ebizimbe, n'obeera bulungi, n'okubeera ng'okulaakulana naye ng'oliko ennyingo ekuwa ssente. Kyokka nga ggwe togimanyi. Kakati ekiseera ekituuka eky'okugimanya ssente ne zikendeera. Wulira. Kakati bwe zikenderako mu kifo ky'okwani yaniriza ekyo ekizze. Gwe ate otandika kunakuwala. Abantu bangi tebasobola kubeerawo nga ssente yali azirina ne zimuggwako kubanga atya okuswala n'okusekererwa. Lwaki otya okuswala ng'ate bwe yajja bwereere mu nsi ng'ofuluma mu lubuto lwa maamawo? Engoye bakubikkako mbikke. Byakwewunda byansi. Kitegedde. Kaakati bw'oba osigadde bwereere nga tosigaza kintu, lwaki otya okuswala? Ate ka mbabuulire bannansonga. Omuntu w'ensonga taswala, omuntu aliko ensonga tatya kuswala, omuntu aliko ensonga tatya kuvumibwa, omuntu aliko ensonga tatya kusekererwa. Kitegedde. Kuba buli ky'oyitamu nnyingo. Tatya kuswala kutya? Waliwo ogamba tatya kuswala nti akole ebibi ebiswaza ate eggwanga. Ngambi obutatya kuswala kubanga omuntu wanakusanga nga ogenze n'oyambala olubugo agenda bannanga omuntu waawo ali mulogo ho omulabye kwe ngamba okwo bannanga omuntu waawo amulabye namulabye akutte emmindi ebintu nga ebyo tetubitya ebyo tetubitya kuba oba oli ku nsonga yo ekwata ku gwe omuntu waawo amulabye agenze oli batunda ebyobuwangwa ne ndaba nga agulawo effumu tetubitya ebyo bye ngamba okuswala okwo kwogaba ne bannandaba batya banandaba batya nga nguze enkoko ngitutte ngenda kwa walumbe kugimuwa gwe gwotya tomanyi bw'asula gwe gwotya tomanyi bw'ali osobola okumutya n'ate nga ali bubi nnyo n'okusinga osobola okumutya ate nga mutambuza nnyo n'okusinga okitegedde byonna olina okuba nga obirowoozaako nti gwe ntya ye ali atya ojja kutya omuntu okulaba ng'ate ye tatya gwe omulabe Obwakabaka atugamba bono bo ayatya okuvumibwa tagenda kusobola nsonga zange. Okitegedde? Ayatya okuvumibwa tagenda kusobola nsonga zange. Ekyo Kabaka akitugamba. Kubanga tulina okuvumibwa bannaffe abagamba ebyo bye biki bye bakola, ebyo bye biki bitegeeza ki? Gundi yabula, olaba yadda mu byakusamira, alina okuvuma kuba tamanyi ki ky'oliko. Ye gwe omusama ne kugamba nti bw'otya okuvumibwa togenda sobola nsonga zaffe kuba waliwo jjo ogenda okukola omukolo ng'agukutumye ng'abantu bagenda kukuvuma
Kitege ne bagenda kukuma agambe gundi oba akola biki kale yabadde alina emitwalo esatu yagenze kwegambisa mbu agenda kukola bino kakati omulabe kati talinaamu olwo bakuvuma kati ate wootya olwo bakuwangudde giri emizimu ebiri egitambula kabaka abantu bangi atumira emizimu ebiri okulemesa n'okukola kati kitegeeza omubi gukuwangudde kati tolina kukkiriza ate muzimu mubi kuwangula sigala ku muzimu omuwanguzi ogwakola omubi tegulina kusinga kiwulira kubanga mu nsi muno buli muntu anyumirwa munna amulaba ali bulungi onyumirwa olaba oli bulungi naye ate waliwo oli akulaba gwe kitayinza kusanyusa kirowoozeeko kirowoozeeko nti waliwo gwotasanyusa ngaoli bulungi ate waliwo gwosanyusa ngaoli bulungi mu nsonga ezo ensonga za bajjajjaffe ge maanyi omuntu olina okukola ng'onoonya amaanyi ag'obwebange noonya amaanyi ag'ensibo noonya amaanyi agatagenda kufuluka noonya amaanyi agatagenda kwabulira kubanga obeera awo mu muntu n'ogamba leero nga mpulira siri bulungi embeera neekuyitirirako n'ofukamira wansi n'osaba essaala buli we wafukamira n'okola omukolo omusambo gwogusituka ne gukudduukirira kuba oba ogukoowodde ge maanyi ag'ensikira n'agatagenda kukola ki kuggwaawo kyokka gano amaanyi ag'ebitundu ebirala ag'ebyensi mu nsi mulimu amaanyi mangi abantu ge bafuna tegagenda kukubeererawo ppaka gakuvaamu okitegedde kyaka ate amaanyi gabajjajjaffe gwe tegatuvaamu amaanyi ga mwoyo ppaka agatafa ge tunoonya omuntu bw'oba okola emirimu gyo nga gifa n'ogenda ne bakuwa eddagala nyokeza lino okola bw'oti kola bw'oti tebikukolera kati ekyo okirabye bulijjo obadde ogakozesa nga bwe gakuvaako bw'oddayo bw'oleeta eddagala eddala bwe liggwawo neeba n'obisiraana n'oddayo n'oleeta eddala onoobeera mu kusomba eddagala paka ddi kyokka eyanoonya amaanyi ag'ensibo ye tamanyi ebyo ye buli ekimutabukako nanga emirimu gye nga gifudde bajjajjange kiki wano kibwe kibadde okitegedde nga gasituka nga gasituka ng'embeera eddawo kaakati mu nsonga ezo omuntu olina kumanya nina okutambulira maanyi gange ag'ensibo agabajjajjange omuntu aliko amaanyi agatafa omuntu aliko amaanyi agatakoowa omuntu aliko obuyinza obutakoowa okitegedde emisambwa tegikoowangako baana baagyo naye okeera ku makya n'otambula n'oleeta lino n'oleeta lino n'oleeta mutigundi ne gituuka ne gikuggwako nga tokyasobola kyokka nga bizinensi zeeyongera kusaanawo olwo wabula noonya amaanyi ag'ensibu noonya amaanyi ag'omu nnyama tuwanga amayembe ku bika ne tubeera nago naye ate jjembe osooka ddiwanga ku mubiri gwo nga tonnaba ddiwanga mu muti sooka oliwange ku mubiri gwo nga tonnaba kunoonya mukono gwaki guliwanga sooka oliwange ku mubiri gwo olyoke eri kugambe nti owange ompanganga mu kintu bwekiti kuba mulimu abatawanga mayembe nga ye yagawanga ku mubiri gwe kyokka ogawangako otya ogawangako na mikolo gyojjaokola mu birooto by'oloota kyokka ate ejjembe liroosa buli kirooto ekyakaseegu okitegedde kubanga ejjembe liroota buli nnyimba zetuyimba ez'amayembe buli luyimba lulina ansa yaalwo ejjembe lye likolera abalangira lye likolerera omuzimu lye likolera buli kimu kuba ye mupakasi lyaddembe okutuma ekintu kyonna lyaddembe okuvuma ekivumo kyonna era ne weliba likwavuwaza nga walumba alitumye waliwo ejjembe eribi lyasitula erijja ne likunona gy'oli oba kwononera bibyo era nawe we lijja lirina okukola omulimu gwalyo kuba baba baalitumye kaakati tukolere bajjajjaffe kati tuba kubanga nkoledde emisambwa mu bulambulukufu ejjembe eryo kabaka waalintumira wadde mba sinnaliwa byalyo era awo enfuna embeera embi nfukamire wansi ne mugaba kabaka mukama wange kiki ekyantuuseeko nsaba emyoji ne gyannumbya emikambwe gikkakkane gimbulya kyennyina okukola olaabo erijja ne limbulya kyennyina okukola nga teryonoonye byange kyokka ate gwe ali ku bulamu obw'obulimba obw'ekiseera ekitono okimanyi nti gwe tusobola kufuna kumanya abantu babonaabona mu nsi naye ng'abonaabona lwa kumanya Lubaale atuluma naye ng'akulumira kumanya Lubaale n'akuluma naye ng'akulumira otegeere omutegeere omumanye okitegedde omanye Lubaale kyakugamba jjajjaawo bw'omumanya naye akumanya okukumanya kitegeeza okubeererawo mu buli mbeera buli mbeera osanga omuntu nga ye jjajjaawo yamumanya n'ogaba neegundi
tuwangadde naye emyaka esatu, naye nagenze okuddamu mulaba ng'embeera ye yakyuka. Yamanya naye na, yamanya jjajjawe ne jjajjawe n'amanya omuzzukulu we. Kituufu jjajjawe aba amanya omuzzukulu we tayinza mmwerabira, naye wabaawo ekiseera ekituuka omweyanjulire gwe, kuba gwe gw'olina omweguya. Bw'ogenda okulaba omuntu oyinza otambula ova ewaka ng'olina w'olaga ng'oliko obuyinza bajjajjaabo nga tewafukamidde ga bajjajjange nti kaŋŋendeko wali, akagaali ne kakoona. Bw'okomawo ng'akubuuza waŋŋambye nti ogenda, tewambuuzizza nti ogenda, kyokka ng'ate abadde akimanyi nti olina w'olaga era abadde akulaba era alina obusobozi obubadde busobola okukakoonyesa n'ofa neeba kakoonye n'osigala ng'oli mulamu. Ayagala omutegeere, omuwenga ekitiibwa jjajjaawo, omumanye. Mu nsi tewali muntu aliwo nga taliiko buyinza bumukuuma, tewali muntu aliwo nga taliiko buyinza bw'atambula nabwo. Kakati ggwe obubwo bw'otambula nabwo wabwerabira, wabwerabira, kitegedde? N'oyo gw'osinza gw'otambula naye nti bane gundi yasinga yaliko yalina Lubaale yaliko naawe oyina, naye gwe ogaanye ababo bategeera, naawe oyina, naayine sente gw'okwatirako ensawo gw'omanyi tolifuna sente, oliyo alina okukubalirako, kwatayo omutwalo olyeko, kwatayo ebbiri olyeko, naawe osobola okufuna sente naye tomanyi lwaki, tomanyi lwaki toyina. Omuntu obonaabona lwakwenoonya, weenoonye weezuule, omanyi obwa Katonda bwe kiki ekikutuddemu. Omuntu mu nsi buli muntu azaalibwa n'omwoyo ogumuwerekera era buli afuluma mu lubuto lwa nnyina afuluma ne muganda we, muganda we ye jjajjaawo, ekitegedde? Ofuluma naye nga naye mwana muto nga ggwe, kyokka ate n'abajjajjaawo kubanga mwana muto kubanga bakuzaala naye, kyokka ate munda yabadde akulera, kitanyi yakuliisa, yakubugumya, yakwa munda mu lubuto lwa nnyoko, ne ku nsi afulumye wamutadde ku kitooke naye omwoyo guli guvudde mu gusigadde naawe, ye jjajjaawo gw'otambula naye. Alina okukubeererawo, ayambadde obw'ejjemba, ayambadde obw'ekitambo, ayambadde obwa buli kimu, kye kitanyi ekyo. Omwoyo ogwo gubatambulirako ne gukumalako emirembe, ne gukumalako embeera giwandibadde ofuna ekweyagaza n'evaawo. Ggwe n'obeera mu dduniya muno ogamba nze ensi nagivaako, lwaki? Tomanyi. Weezuule, weemanye, weetegere, olabe ensi bw'eteekugondere. Emikutu gino ekigituteekesaawo era bangi bambuuza, naye nfunamu yo gw'ofunamu otya? Kubanga muba munyonnyola bunyonnyozi bintu gundi, okino okikola bw'oti, omusambo we guti okola bw'oguti. Kituufu, enfunamu yange bulamu bwe bugagga. Jjajja wange waaba musomesa nga waali kyategedde alina okisomesa abalala, olonza ate bwe nkituulira tekirina kye kingasa. Nnina kukiteekawo abantu ne bakitegeera, kigoberere n'akigoberera, okitegedde? Buli muntu agoberera ensonga gy'oba osomesezza eya bajjajjaffe, ng'ate omulimu gwange jjajjange musomesa, ne ngisomesa neewulirwa era neetegeerwa. Oli n'amanya bannange mbadde nga ntambula nga mu kkubo nga simanyi kigyendaga, simanyi kyakkola, naye nnawuliriza ensonga bw'eti ne nzigyamu ekyokkola, olonza ate mba nfuna obulamu n'obuwangazi, kubanga oli awo naye aba afunyeemu. Kitegedde? Oluganda kulya emiti emito kuba kati ffe tukuze, ate bwenonaatuwulira bye tuyize, ate ani anaakola nga tuvuddewo? Ky'ova olaba tulina okugabana ku ebyo bye tumanyiiko ne bannaffe, tusobole okuba nga tugenda mu maaso nga tulina essanyu mu nsi. Kubanga nange nnina abaana ate basobola okutuuka mu maaso okubyetaaga, ng'ate nze olumu nnajjululwa dda. Kaakati bwe mba mbituulidde nga sibiraze bannange, ate n'abaana abaana bange banaabisanga wa? So bwe babeerawo ate n'oyo ayize ng'aliko obusomesa, alibisomesa n'omulala n'akola ki? N'abiwulira ne bimuyamba. Ky'ova olaba ffe bannamukutu, ensonga zaffe twagala muntu abeere ng'atambula n'omulembe mu mbeera gy'alina okuba nayo. Tewali mbeera mbi, wabula gwe oba tomanyi kiki kyagikolera. Ky'ova olaba oba olina okubaako munno omubuuzo, owange kino bakikola batya, oba nnakyemalira? Tebuliiyo, busobola okukulemesa okutuuka gy'olaga. Emitima gyaffe tugyerule, tugibeere myerufu eri bannaffe, twewale embeera embi ey'empalana, ey'okunyiigira bannaffe olw'okuba oli afunye ekintu gwe ky'otalina. Embeera ng'eyo ey'okuggalira omuntu ng'otegedde w'alina okuyita n'otamulagirira, oyo
n'otamulagiriddayo, obanga mmiyo omuntu eddagala nga mulwadde era afa yeevuma ggwe, kubanga singa obadde omuwadde eddagala yandibadde awona ate n'abaako ky'atuyamba mu bulamu obuddako mu maaso. Teri muntu atalina mugaso mu nsi. Bweza nnyo, bweza ddala. Awangaale nnyo Ssaabasajja Magulunnyondo.